Nagenze mu ministry ekwata ku by'amazzi nensaba ebyuma olw'okubanga eno tulina ekizibu eky'amazzi. Ebidiba ebirimu amazzi gakozesebwa abantu ate n'ensolo. Kati oluusi ng'ensolo zirinnya mu mazzi ago, kati kye nasazeewo okukola kwe kuleeta bino ebyuma bya gavumenti nga biri ku ssente za wansi, osasulira kyuma n'oteekamu n'amafuta. Kati ebyuma biri bibiri, waliwo excavator waliwo ne bulldozer. Bye bakozesa okusimira Damu. Kati n'olyoka ofuna okuteeka amazzi. Kati abatuuze bakisanyukidde nnyo kubanga bagamba nti esente tezenkana ne ziri ez'abantu abakola abakola ebya private. Nebaza president, nebaza ministry eya water okulaba nti bafaayo okulaba nti bino ebyuma weebiri bisobole okuyamba abantu kubanga beesobola naye nga ebyuma tebabiina. Ate naffe ku district tuba tetulina byuma bimala ebyokutambuza buli wamu okusima dams ez'abantu. Kati natunudde ku bifo ebirimu abalunzi. Eggulo twabadde ne meeting nga yagombolola eya Madululo. Meeting nebeera ekigumba era machine eri eyo. Kati eyo meeting yabaddewo ku makya. Kati olw'eggulo twabadde ne meeting ekyayi mu gombolola y'ekyayi. Leero eno meeting ebadde wano Kasambya mu gombolola ya Maddu Town Council. Kati abantu bawandiise lists ez'abantu abaagala okusima ebidiba bino era abantu bakisanyukidde nnyo. Nebaza gavumenti, nebaza ministry, mwebale nnyo mwebalire ddala era n'abantu mwebale okuwulira omulanga ne mufaayo okulaba nti mugenda okusima dams zammwe.